Mbalamusizzaako bakwano bange mwenna abali ku Facebook ng'okuva na leero nsaba mbeeyanjulire mu butongole nga mubadde mumanyi nga Fiona kati okuva na leero ndi Senga ow'enjaza era nga ngenda kusangibwa nga ku YouTube channel gye bayita Fiona ow'enjaza naye nga ngenda kukola nga Senga ngenda kubuulirira abakyala okuyambako ku bakyala bannange engeri gye tugenda okutungatungamu omukwano n'obufumbo. Tujja kutandikira ku mibiri gyaffe, tugende paka mu ddiiro, tugende paka mu kisenge, tugende paka mu omwami mwagaziza ntya gwensanze yogwe sitamanyi okunjagala kubaffe tetukwana naye oyina okubeera nga oyagalwa naye njagaddwa ntya. Biki byoyina okukola okufuna class ennungi ey'abasajja? Tugenda kumenyaamenya ensonga ezireetedde abakyala naddala bannayuganda okubeera nga tulemeddwa okuwangala mu bufumbo. N'olaba omwami nga yaakakufuna akuteereddewo buli kimu mu ddakiika buddakiika n'akulekawo, okitegeera? N'akukasuka eri ebweru n'atakoma okwo n'agamba kankubire ne famire yo okumanyiira, oba okitegeera? Naye ebyo byonna tubirwanyisizza tutya? Kyekiseera tusitukiremu tukwasaganyize wamu ng'abakyala, tuve ku ddagala. Eddagala tuliveeko kuba olikozesa leero ne wayitawo omwezi ate ne lifuluka. Naye kati ffe ffennyini tweefeeko. Ngenda kutungatunga ensonga. Omwami agamba nti ebbeere simanyi lyagwa lyaggwawo, ngenda litunga. Omwami agamba omwami wo takyayina bulungi maanyi ga kisajja, ngenda mmutunga. Nga mmutunga mpita mu ki? Si mu ddagala, nze sikoyenda kozesa ddagala. Nze nzize nga Senga ow'enjaza sigenda kozesa ddagala. Tugenda tungiramu exercise. Omwami agamba wansi waayonooneka waagazi wawaako, tugenda kutungayo nga tukozesa exercise. Nga tukozesa ebyo tugenda funa obukodyo obusobola okutungatunga amaka gaddewo nga tetukozesezza ddagala. Nze ddagala nedda sirikiririzaamu. Tutandise bwe tuti, twagala leero okwogerako ku mwami ng'abadde anjagalirako bweru nga simuleetangako waka wange. Kati omwami oyo ankwanya ntwala kati leero muyise ajje waka. Olwo mukyala otega akamasu ove mu girlfriend oyingire marriage, oba okitegeera? Omwami oyo biki by'oyina okutegeka awaka nga tannajja? Tandikira ku mubiri gwonga gugwe olunaku omwami lwajja. Okitegeera? Weefeeko, weeyoyote, weetereze, teweeteekako nnyo bimakeup bingi. Ze makeup baita wesikolagana nnyo naye era sitera mmukozesa okuleka justika naakokumumwa kokka. Naye nze sikozesa makeup muleke mwesonyiwe. Naye omusajja tugenda munyweza tutya ebintu bino wammanga bakyala? Kwotegeera nti omwami agenda kujja awaka muyise ajje, tegeka ebintu bino. Ekisookera ddala, longoosa enjuuyo, olongoosa eddiiro. Eddiiro lyeryo tulirongoosezza, tulitegese bulungi. Teeka mu ddiiro ly'obuntu obusikiriza. Okitegedde? Omusajja ajja waka. Ezo zabadde agenda okutwala ku loogi asobole ozzirekawa, ozzireka awaka. Ekintu ekisookera ddala, tegeka dustbin mu nju, giteekewo. Okiwulira? Tegeka chai omukalu. Omusajja waba ajja kulabako obulabi awaka, tomuteerawo bino chai mata. Fraska yaffe ya chai yiino, ekikopo kyaffe ekya chai kiikino, nakyo tukitegeseewo. Kola ebintu ebipya gyali byeyandisanze mu wooteri, bikola awaka. Bannange nze ngambye ebyo ebintu bye tulina okukozesa okubba abasajja, so si ddagala, nedda bisoko. Kachayi kaakano tumaze okukategeka, tutegese ekikopo mwagenda okunywera. Looza ekikopo kiraba nga kyanjawulo, oba okitegeera? Amajaani mukyala ge tugenda okukozesa ku chayi, tetugenda kukozesa gali aga bulijjo. Tugenda kukozesa tea bags. Omusajja ajja, omwami ajja, twagala muwamba atuwase okusinga okututwalanga wabweru.
Okitegeera? Obujiiko bwaffe obugenda otabula chai. Funa obuntu obulungi. Ne waba musajja nga mufumbo, nga abadde akwendako bwenzi. Twagala kuwa omuwamba obeere second wife. Kola obuntu obutali eri waka. Obujiiko bwaffe mubulabe tugenda otabula akachai. Omwami w'abazze ewuwo nga zi kukyala bukyazi, totegeka mata, tegeka kofi, ekimuleese okimanyi, tegeka kofi, kofi waffe wuno tumutegekeddemu. Kakofi, funa akakopa akalungi, akasikiriza, otegedde. Kakofi kaffe, kekano, kanyweko kawulire, toteekamu sukaali, muleke ye yeesalirewo, oba ayagala oba tayagala. Tegeka kajuisi. Kajuisi kafe kekano. Ebintu byaffe ndoza bitukozesa byonna obirabye bulungi. Kajuisi kafe kekano, akagilasi kafe kekano. Tumulinze omwana, tumutegekedde ebyokunywa n'ebyokulya byonna. Ambalage bulungi. Obirabye bitukozesezza. Bipya byonna birungi. Kati ng'ava wano ng'alaga. Shiya naawe kabulesi. Ng'ebyo byonna tubimaliriza. Omwami w'abajja, kubanga ajja kunaaba. Abakyala ettawero kikulu nnyo. Funa ettawero ennungi. Eyange si ennungi ennyeri awe, naye fuba nnyo okufunayo ku ttawero enjeru. Ogitegeka omusajja agisangewo. Okiwulidde? Ettawero esuuka enjeru. Zifune ozitegese akamasu. Zifuna ozitegese akamasu, tumanye nti ezettawulo zaffe, zimanye nti esuuka zaffe ziteze akamasu. N'ettawulo kikulu kuba alina okunaaba. Nze sigenda somesa nkumbi, ezo nkumbi biki biki simanyi baabi basomesa dda, kati tuli mu kwetetenkanya. Omwami oyo w'abazze mutegekere y'akapale k'agenda okukyusizaamu. Kuba munju tuli mufekka. Mutegekere y'akapale mwagenda okukyusiza. Naawe wennyini yambala olugoye olutagenda ate genda olw'omunju. Olw'omunju omwami mutega akamasu. Teekamu akagoye nga kampimpi nga kalaga ku kisambi. Oba okitegeera? Weeyambala bulungi, sibako essaawa. Omusajja ategeere nti oli wa buvunaanyizibwa. Essaawa kintu kikulu. Omwami mutegekereyo okwo ku busitokisi. Bubeerewo bwagenda okwambala. Ate mukyala naawe w'oba ng'omwami oyo azize, yambala sitokisi mu bigere. Toweebaka na musajja nga toyambadde sitokisi mu bigere. Nkyakya. Eyinza tagenda kuvaawo mangu. Naye ateekamu obusitokisi, naye yennyini mutegekereyo obusitokisi bubeerewo. Okitegedde? Tugenda kuwamba. Kasiple k'omu nnyumba. Kategeke kabeeremu. Wajja bw'ati wakuba essimu ng'ali ku geeti, ng'okafuuwamu mu nju. Okitegedde akasangemu? Kisanja akuna mucyezo. Omwami mu kiyigo mutegekereyo. Mutegekereyo okwo kageeru, ka washing gear akalungi. Kagenda okunaabako ng'azze. Okitegedde? Era ng'ojja kugendayo omukuumeko oba omunaazeeko ekimu ku byo. Tomusuulirira, tomulekerera. Oyinza okugamba nti ffe abakazi lwaki ffe tufa? Abakazi ffe tusinga okwetaaga ebya. Omusajja asolokera n'anoba n'agenda nga tatutte kintu. Naye gwe omukyala olina okutusituka, w'oba onoba ogenda n'abaana, ogenda n'emigugu, olina okunnyonnyola ewammwe ekyakunobezza n'okunnyonnyola abantu abakwetoolodde. Oba okitegeera? Kati okuweewala okunoba, tulina kukola ki? Kati olwaleero tunoonya musajja ajja atulabeko bulabi, twagala mmuwamba. Ebintu mbibanjulidde bye tulina okukozesa ng'omusajja oyo abadde azze otulabako. Ebintu ebirina okukwata omusajja mu ngalo si ddagala, biri kuffe. Biri kuffe bye bino bye ŋŋenda otandika obasomesa okuva na leero. Teriyo atabyetaaga. Okumanya tekuggwaayo abakyala, mbabuulira kino eno. Okumanya tekuggwaayo. Omanyi nange mmanyi, naye ate era tulina ebirala bye twetaaga okola ki? Era okumanya. Kati tukkiridde. Teekawo oko ka pawuda. Okitegedde? Kabeerewo nga kawunya bulungi. Teekawo ka pafyumu. Omusajja w'abazze naawe wennyini weekubeko. Weekubeko ka pafyumu onyume, owunye bulungi. Okitegeera? Ka pafyumu kabeerewo. Kabeerewo omukyala. Teukeerabira. Bagenda kutwala abasajja. Kano ke kaziga kagenda okwesigako ng'amaze. Funa obuntu bw'obwenjawulo nga bubwo nga bubwo nga bubwe.
omutere woko ne kavasini kuba bami abamte bakozesa lotions tewera bila kumutera woko ku mouthwash omusajja waba akyadde wo tegeka akasenya eva ken oba bakayita batya akensusuwa omusajja woko ayina okusenyesa ku abazze gano mazzi gana aba mukamwa nawe wenyini gana aweko ngomusajja tannatuuka isaako mukamwa okitegedde munnange mukyala munnange inze ngenda kutunga tunga ebyo ebizemesezza obufumbo okunywera n'omukwano okunywera sirina ddagala naye mpita mu exercise ne mu bukodyo ki bwe tulina okukozesa ebintu byennyini bwe tulina okukozesa okujanjaba omukwano biri mu ffe biri wano biri mu bwongo kuyiiya kwetetenkanya oba okitegeera mukyala omwami oyo w'abazze beera ne sheva gwe wennyini gw'oba osooka okwefeffetta face bulungi omusajja atuuka agitunuleku ng'eyaka okiwulira bulungi gwe wennyini nnyini okitegedde ssaawa bulungi olujja omusajja alusange nga lunyirira ate naawe otegekewooko sheva ey'omwami oyo abaami abamu anti bakyeyo ebisajja byaffe byakyeyo ebyo bidadi tebibeera na time oluusi oba okitegeera waabazze nga tali muyiseeko kitwala ddakiika mmeka muyiseeko kubanga abaamu tujira oba okitegeera tujira kati woonaagira otya nga yennaazise muyiseeko akatonotono ebintu bingi nnyo bye ŋŋenda obabuulira bakyala bye tugenda okwetetenkanyisaamu okunyweza obufumbo gwa bulimu kirungi naye kiki kyolina okwongeramu naawe atannabuyingira kiki kye tugenda okukola okulaba nga tubufuna byebino wano byetulimukomenya olwaleero gwe omukyala ow'obuvunaanyizibwa ng'oyagala omusajja ow'obuvunaanyizibwa beeranga n'ekitabo ne peeni mu nju kikulu nnyo kikulu nnyo beera ne peeni n'olupapula omusajja agenda agamba nti njagala kuwa poloti nga tolina nakyowandiisa mukyala okitegedde beeranga n'ekitabo ne peeni mu nju leero tuli mu nju omwami ajja okitegedde teweerabira kubeera na piruzi nze zino si piruzi ono sipulo naye eva beerako ne piruzi mu nju kuba tonnatuuka kukola ki kuzaala beera nazo zeetegekere tukyamutetenkanya tofuna lubuto okitegedde piruzi zibeerewo bintu bya buvunaanyizibwa gulabanga ebitali mu mugaso mukyala ekirala tegeka transporti w'omwami weyajja gwewayise tegekera omwami transport ojja kugambanga muwa waakyo gwe wogenda ewetakuwa ogenda mulaga otya nti olina obuvunaanyizibwa nga tusala namuwa transport mutegekewo osobola otegekawo emitwalo esatu oba ebiri newegaba amafuta gaba gamutuusa okitegedde bulungi nze puroguraamu ngigadde naye abakyala nze ku YouTube bagenda kumpita oba bampita owenjaza Fiona oteekamu nti owenjaza Fiona ngenda beera saagala kuddamu kuwulirako mba omwana w'enjaza yadibidde ku lujja nedda ekyo nkigaani naye ate n'abalala era abatali banjaza bonna tugenda kukwasaganyiza wamu tewali buzibu tujja kwogera ku bintu bingi nnyo mbalinze transport w'omusajja tomwerabira ggwe mulabe nno mutegeke era omusajja waaba asimbula ng'ama mumuwe kale bamukwano ndowooza mbasiibule puroguraamu awo weekomye olwaleero okitegedde omukwano gwetagamu ebisoko byebino bye tutandise okutetenkanya mweraba ebisingawo tugenda kwongerako ateerawe tugenda beera tuteekayo wabula kyenja okugamba bwe mbeera nga byenjogedde birungi ng'olaba birimu amakulu era nga bikusanyusizza mpa ekigalo wali ku YouTube subscribinga vidiyo girabe eggweyo oyo ku subscribinge oba okitegeera nange nfune amaanyi ate agaleeta ebirala kisanja akuna mutyezo mweraba mmwe